ekiwandiiko eggwanga lya America likyafulumizza olunaku olwajjo nga kisazaamu enkolagana yakyo n'eggwanga lya Uganda General Kaguta Museveni ebyensuubuligana eby'okuwolebwa ensimbi kitandise okuluma ate n'amawanga amalala gabiyingiddemu. Ago manywanyi g'eggwanga lya America okuli Bungereza, okuli Germany, okuli Bufalansa, okuli Italy, okuli Spain, okuli German, okuli Denmark, okuli n'amawanga amalala mangi, Canada n'amawanga amalala manywanyi g'eggwanga lya America nago kati ekintu gakiyingiddemu wakati era kati ensuubulagana yaago n'eggwanga lya Uganda nago egenza kusalekeramu ddala ku zero n'ebyokuwola ensimbi General Museveni zadde bamuwola nazo zisaziddwamu kati tagenda kuddamu kufuna nsimbi bino bituuse singa ekiwandiiko kino kigenda mu maaso n'okuba implemented Mwai Museveni government egenda gwenume y'ekigo ne mukerera mwenye enkona mutaka banaagisimyayo nsuuluulu. Wano nno banna people power banna kibiina kya NUP baabongera okuzina gudikudde baabongera okusanyuka nga bagamba nti awo nno ewannyo weewaawo General Museveni ogenda kutuwuliramu nnyo ate ku luno kubanga kati we bituuse ennamusa etuuse ku nnyooge Mwai Museveni tagenda kusobola kuyimirizaawo ggwanga lya Uganda olw'ebyo ebigenda mu maaso eggwanga lya America okubanga lyasazizaamu enkolagana yaalyo ne Uganda era nga n'amawanga amalala gagenda kubanga gasazaamu enkolagana eno mu butongole era Mwai Museveni kigenda kubanga kiddiridde kigo. Ekiwandiikewo ekyawandiikiddwa eggwanga lya America bwe kiti bwe kiri nga kigamba Uganda Business Advisory risk and consideration for business is in Uganda. Nti obulwa obuliwo singa onoogezaako newesigiriza n'otandika business mu ggwanga lya Uganda ng'oli munywanyi wa America oba ng'okolagana ne America oba ng'oli mu America. Mu bino bye baatuwadde kuba ebintu bingi saa kubiddamu nabibawaddemu abirabye twakoze video ya ssaawa namba mwagirabye byonna nga mwebiri muno mulimu okugamba nti Uganda ekyobola eddembe ly'obuntu ekisukkiridde nnyo ekyandikomye okuba nti tewali demokrasiya bulijjo General Museveni abasuddiyo abazungu kati baakirabye te Uganda tewali demokrasiya Museveni alimba muyaaye mukuusa byaliko bya kijega bya kulimbalimba nsi naye nga tewali demokrasiya e Uganda panga bupanzi okuba nti enguzi nnene ebitongole byonna yabiwamba n'abiteeka mu nkwawaze tewali kitongole kisalawo nga kisoose kwebuuza ku ye buli kitongole kikolera ku biragiro bye mu baayogedde ku kkooti n'abalamuzi ne boogera ku Palamenti ne boogera ku poliisi n'amagye n'ebitongole ebirala n'enguzi nti esusse nnyo mu bitongole ebyo era ne bategeeza nti okuggulawo business mu Uganda mulimu munene gwa naggomola kuba ow'enguzi buli akuyitamu ng'omuwenguzi buli akuyitamu ng'omuwenguzi ate kati baafunyeyo ne kisikeeyakulo eky'etteeka ly'ebisiike bw'oba muzungu beegamba muno bw'otatuwa kintu kidoogo tugenda kugamba Museveni nti oleese muno okulya ebisiike n'olwekyo tuwe akantu tubireke business egende maaso musajja wattu oba mukazi wattu ne bakubba bwe batyo era nga bye baaweze ebibadde biva e Uganda byamaguzi bya Uganda ebibadde bigenda mu ggwanga lya America muno tulinamu emmwanyi terimba ya Katikkiro Peter Mayiga muno tulinamu taaba muno tulinamu ebikajjo otyo muno tulinamu vanilla tulinamu omuteeko gwa bintu 13 tulinamu amayinja ga steel agavaamu steel tulinamu omusenyu tulinamu omukeeri ebintu bingi ebyagaaniddwa obutaddamu kugenda mu America abadde bibeera exported okuva e Uganda ne biba imported mu ggwanga lya America kati baabisazizaamu tebakyabyetaaga era ne banywanyi ba America nabo tebalina kuddamu kusuubula bintu bya Uganda ebyo bye badde etunda katale ka America kubanga ensonga yo gye bawa nti abaana abato bava mu masomero eyo bagita child labor bava mu masomero olwa Museveni okubalemesa embeera e Uganda bazadde baabwe ne balemererwa okusomesa abaana baabwe
olw'okuyeyezebwa mu masomero olwakino nakiri simanya muli ebisiike simanya muli baavu simanya biki abaana ne bava mu masomero ne baddayo ne balima taaba ne balima emmwanyi ne balima ebikajjo kati bagamba nti ebyokubikwata ne babitwala mu America baba wagira child labor nti abaana bato bakozesebwa okuproducinga ebintu ebyo ate America bebitwala ate ng'erwanyisa okukozesa abaana bato n'olwekyo awo yasinzidde tegenda kuddamu kukkiriza kolagana business ne mune jono yokaguta Museveni era ne banywanyi bayo tebaddamu ne bakolagana business ne jono yokaguta Museveni atinde namusetuse ku nyoge kuba ne banywanyi ba America nabo kati webituuse saawa etuse balangiridde era bayise ekirangirire ekinene nti enkolagana yaffe ne Museveni tekyaliwo anyaga tusotuulireko ku munafu ono Mudekai atubuulire yeku atweku analysis ye otyo naye agitubuuliremu okusinziira bwalaba ebintu bino ekibaluwa kino kigenda kukosa kitaggo Munnayuganda nange naye bo bwavu bujja tumula nga tubadde baavu kye bayita obwavu obunyokako nevvu bujja so kati twesibe twandyesibe endowooza na ssatu ebbiri tezijja kumala bwe tulaga wakambwe baana ba taata kino America kyakoze mu kyakiraba nga kyamannyo wenu naye bwe tugenda otutuusa wanene twekembe tujjeko Museveni nga bukyali ebintu bitereere wulira Mudekai oba wagira Museveni wano wetulaga wabi kansoke okuterezaamu ku muganda waffe bwe birabula abantu tumufune bulungi kuba ndaba kantu kamukuttekuttemu tayogera very fit njagala ensonga zituwe nga tuzifuna bulungi nga tezimate kwekwatamu naye ng'ensonga eriwo ggwanga lya America lyayisiza ekiwandiiko namutayiika kinene nnyo kirina emiko egiwerako nga kyebaliko kwe kulaba nti Uganda etyobola eddembe ly'obuntu ekisukkiridde kisuse we kyandikomye General Museveni wa Uganda tewali demokrasia bulijjo abikka akatambaala abazungu abayogedde ku kalulu ka 2021 nti akalulu kano kaalimu violence kaalimu okutyobola eddembe ly'obuntu kwalimu abantu bangi battibwa abantu bangi baasibwa abantu bangi baliko ebisago olw'akalulu ka 2021 ate nga Bannayuganda balonda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine General Museveni n'akabba olw'eryanyi lyalina ng'akozesa emmundu z'alina n'akabba n'awambaka obwanguzi bwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bayogedde ku musaayi omungi ogwayiibwa abantu abasukka ebibiri abattibwa mu campaign kalulu then after kalulu ne drone byonna babyogeddeko era ne boogera ku bantu abawambibwa Kibalama John Bosco n'abalala bangi abali mu buwambe abatamanyikiddwako mayitire ko n'abo abali mu kukozesebwa mu kooti z'amagye oba mu kooti y'amagye kyokka ate nga si bannamagye ebyo byonna America yabiwandiseeko mu kiwandiiko kino era nga olutagajjo luno lunene kwe basinzidde ne bagamba nti tekikyasaanidde Uganda tewali demokrasia General Museveni asusse obwannakyemalira asaana kukwatamu kitegeeza very soon General Museveni bagenda mukwata eri enkambwe ate America bebanga ye egambye tiddamu kukolagana naawe automatically ne bakwano baayo oba banywanyi baayo baba tebagenda kukolagana naawe koyagale kogaane kokulotya baba tebagenda kukolagana naawe paka nga gavumenti bagikubye ennume y'ekigo bino bazze babikola naye badictator tebayiga era tebalabayo tebeerabisaayo tebalengerayo bulungi bo balowooza mbu bokuba badictator mbu babeera bakabi nnyo babeera n'emmundu ezo nga zibawerekera zibavaako emabega balowooza be basoose mu nsi eno era nti ensi eno be bannambeemu baayo so kumbe waliwo abalala abagisookamu ensi eno kale kati katufune muganda waffe Mudekai atubuulire ye kyalowooza ba endowooza ye ku basajja bano ekiwandiiko kye baayisizza nyunga Twitter n'abalala ku Facebook okusingira ddala nga bagamba lutuwe tuwa mawulire bagamba sala plesa nkusaba mpe akaddeko kimanyi attention span y'Abannayuganda n'abantu bonna okutwaliza wamu
egende kirira ddala abantu baagala nnyo video za seconds 2 naye mpakaddeko kubanga bino bikwatako naddala bw'oba munna Uganda. Mukwano oba wagira Museveni wano wetulaga wabi ogenda laba ba minister ojja laba MP nga baavu ebitenkanika. Uliriza kino kyenkutte kiwandiiko bwe nali nkola ku radio nandibadde njiyita nali nkola ku radio nandibadde ngambe no reporter namutayika special report yavudde mu kye bayita the US Departments of State, Labor, Health and Human Services, Commerce and the US Agents for International Development. Ebitongole ebyenjawulo mu America mwempangalira nga bikulemberwamu ekitongole ekivunaanyizibwa ku nkolagana ya America n'amawanga amalala byavudde ne bifulumya alipoota ku butya bwe birabula abantu obutakola business mu Uganda. Okwo nno si kusaaga mukwano, si kusaaga. America bwebe eyogera teyogera yokka. America eyogera n'emikwano gyayo. Kati nyinza okubuuza nti mikwano gya America be baliwa? Oyinza okuba wamanyi. Nenyinza obba kubulira olyoka otegeere. America bwebe eyogera n'abamu ku mikwano gyayo nfanfe mu lulimi olw'obufuzi bwe bayita allies. Mulimu okusookera ddala Bungereza oba United Kingdom, nekuddako Canada, nekuddako Belgium, Netherlands, Germany, Denmark, Spain, Portugal, France, Italy, Norway, Denmark, Sweden, Luxembourg n'amalala. America bwegamba nti nkulabula obutakola kino kintu eyinza okuba eyogeranga yo naye emabega wabeerayo abo abantu nga batambula nayo. Kati kuno okulabula kwe bali mu kuwa abantu obutakolera business Uganda ne bano mikwano gya America bawuliriza. Ate oli akugambye nti bannange awo wetugenda waliwo ow'amaanyi agambye nti awo sisobola kubuuka waate gwe omunafu n'ogamba kangezese. Kino kibageza kugamba ngenda kukubuulira. Lwaki bakoze kino? Ekiwandiiko kino bakitumye Risks and Consideration for Businesses in Uganda. Uliriza ngenda kugezaako okuvunula. The US Departments of State, Labor and Health and Human Services, Commerce and the US Agents for International Development are issuing this advisory to inform US businesses itongole ebifulumya okulabula kuno okutegeeza zi businesses enjawulo, individuals abantu sekinoomu and other US persons n'abantu abalala abalina akakwate ku America, including health services providers, naddala abo abagaba obuyambi obwokuyita mu by'obujjanjabi, members of the academic institutions, abo bamemba oba abantu abavujjirira abasiga abalina ebintu bye bakola okukuza ebyenjigiriza mu Uganda, and investors n'abasiga ensimbi collectively hereafter bonna ngo bagasse wamu, businesses, organizations and individuals, the business ebitongole n'abantu sekinoomu of potential risks of conducting or conducting businesses in Uganda. Kukabaate kubizibu ebiyinza okutuukako
si kukola bukozi business kyo kakyokka mu Uganda wabula n'okukirowoozaako bulowooza contemplating businesses, organizations and individuals should be aware of the potential financial and reputational risks resulting from endemic corruption. Inti obuli muntu anageza ako ekitongole oba omuntu kino omwana anageza kukola business e Uganda ateekeddwa okubeera nga manyi ku kati akali mu bulabbayi obukenuzi obuli bw'enguzi obulyake obuli mu Uganda era nga buwanisa amatanga bukudde ejjembe. Described in more detail in the 2023 investment climate statement. Nti buno obuli bw'enguzi bulina ne bwebawandiikako mu report gye batuma investment climate statement ginoonyo ogisomeko obuli e Uganda obwo buli bw'enguzi n'ensonga endala as well as violence against human rights activists n'ekirala okulinyirira eddembe eri abo abantu abalwanirira eddembe ly'obuntu media members bannamawulire health workers abakola mu byobulamu members of the minority group LGBTQI+ persons n'abantu abagwa mu group ezo ez'abantu abatono gambanga abo abakola omukwano ogw'abantu ab'ekikula ekimu be bayita LGBTQI+ persons and political opponents n'abavuganya mu byobufuzi bagamba nga aba Bobi Wine Babesije ulira bagamba batya nti muteekeddwa okubeera nga twegendeza balabula abantu temukolera business Uganda kuba kino kigenda okutuukawo kuno okulabula kugenda eri kuno okulabula kugenda eri ebitongole nga 1 World Bank banka y'ensi yonna International Monetary Fund ekitongole kimoneza okuba ensimbi mu nsi yonna Global Fund mumanyi abazibba n'omukago ogutaba mu mawanga ga Bulaaya mukwano oyinza okubiruza n'ogamba terinkwatako balekeyo budget ya Uganda bw'onaanoonyereza n'omanya sente meka ezirimu nga zivugirirwa banene abantu nga kyokka zibadde zibbibwa kati tugenze bagamba nti omunafu azadde kaliira nti zibadde zibbibwa nga zireetebwa nga waliwo abazituwa kati zigenda kuva mu ffe bagenda kubba sente bamuseveni n'emikwano gye ojja kakasa tweyongereyo ebimu ku bintu bye banokoddeyo nga bayisa okulabula kuno bagambye these are risks associated with interference in and intimidation of the judiciary nti ne bw'oba okoze business e Uganda n'ogezaako okutegeera nti waliwo akubba n'oddukira mu mbuga z'amateeka mulimu n'okutiisa abesiga eddamuzi use of influence in courts to resolve political disputes okukozesa influence kyebagamba gamba n'ogu ani akumanyi bye bikolebwa mu Uganda si mateeka ojja kunsonyiwa ndi mu kubuuka ndowooza olaba nasaakolinze ebimu ku bintu bineeno several goods imported from Uganda into the US have also been tied to labor abuses nti ebimu ku byamaguzi ebiyingizibwa mu America nga biva Uganda bibadde birina akakwate oba bagambye nti abantu ababikola bayisibwa bubi labor abuse babakijjanya basasulwa sente zimala babakozesa essaawa mpanvu gavumenti erina kyekola
oyinza okubeera omu ku bo, including those produced by child labor, n'abaana abato babalimisa. Government erina kyekola. Kamalirize wano. As noted in the 2023 investment climate statement, officials frequently engage in corrupt practices. Abakungu mu government balidde enguzi ne bakunakuna with impunity nga teri abakomako. And many corruption cases have been pending for years. N'abalidde enguzi ne bamanyibwa nga ba Jimuwezi. Emisango gyabwe gikandaliridde okumala emyaka mu makooti. While anti-corruption laws extend to family members of officials and political parties. Amateeka agakwata ku kulya enguzi oba bulyake tegakola kwa ba family members aba Museveni n'emikwano. Report oteekeddwa okugyesomera. Nkusaba ogende ku kye bayita website ya America evunanyizibwa ku mawanga mangi bayita Department of State. Ogwe ku eno statement gye bayita risks for n'oteeka mu Google risks and consideration for businesses in Uganda, ojja kubeera nga weewuunya. Wetulaga wabi mukwana wagira NRM ate bagenda kukola we batibagamba nedda sente za busiyazi. Nkubulireko kino government ya America n'emikwano gyayo bawagidde Uganda okuvanga ezemboozi z'ebisiyaga tezinnabaawo n'okutuusa olwaleero. Era bino ebibi bye boogeddeko bigenda mu maaso mu Uganda. Bawamba, batulugunya, batta abantu. Bino bye bagamba manyi wala abantu balina Museveni yayagala nnyo obuwangwa bwa Africa. Nze Museveni sikkaanya naye sikkaanya naye ku kukuuma obuwangwa bwa Africa buli imba. Mu buwangwa bwa Africa temulimu kuwamba, kutta, kutulugunya abantu. Buli imba. Awalaba Museveni otujja musiimanga avudde nedda teri agenda kumusiimanga avuddewo. Ebibye bikoleddwa ku baana b'abantu nga tulaba. Oli musiima gwe nga gwe ne bwali bazzeeko nga mubi tetujja kumusiima. Tujja gamba nti ababi baali bwe bati. Ono Museveni yali mubi n'omulala yaddako yali mubi ne tetugenda kumusiima. So temutuzannyira ku mitwe nga mutulimbalimba. Ne bino okulaga nti bituufu nnyo. Kati nze ayogedde bino nze mubi tosagamba naye kiki ekituusizza kweno embeera. Anze mubi atonya ddi ku kisaawe Entebbe tumukwate Jeke tumutulugunye tumusikeko olususu tumuggyemu enjala. Shame upon you. Citizens ziweebwa Uganda kukola ki? Okuyamba byenjigiriza, ebyobulamu, okulaakulanya ebyenfuna by'eggwanga, okutumbula enfuga n'enkola eza
demokrasia awamu n'okunyweza ebyokwerinda by'eggwanga. Zino ssente zonna zibbibwa basinga kuziteeka mu kifo kimu kye bayita strengthening of security. Ate security gye strengtheninga nga yakuuma Mwami Museveni si bannayuganda n'ebyabwe. Mukwano, bwe tulaga wabi twongere okuyimirira okuvuganya Mwami Museveni n'okumugamba nti akadde kaweddeko, n'alimuddira mu bigere bw'alibanga mubinga ye, twongere okumugamba ebigambo bye bimu. Bwe tulaga wabi mukwano, zuukuka. Mukwano, zuukuka. Museveni kaseera ave mu buyiiza, era twetaaga eddoboozi ly'okutwegattako nga tugamba Museveni ekimala kimala. Mordecai Murisa ku mikutu gimunaiza wala Twitter or X, Facebook, YouTube, TikTok n'awalala, Instagram. Kale tusiime nnyo tweyanziza muganda waffe Mordecai Murisa olw'obubaka obwo okutangaaza nawe okwongera okuggumiza ekigambo. Nze abantu bange nabibawadde, nabibayitiriddemu byonna kamu kasavu kanyama, nendeeta n'obujulizi. Museveni nga yeewaako obujulizi nga bannayuganda bali ababbi abali b'enguzi ali naye abamanyi era bamuloopa era tewali kyabakola, yabyogereddeyo kennyini. Byonna nabiwadde bannayuganda n'engazi ekifaananyi era sitole eyo abangi bagirabye era etambula kweri enyuma nnyo erimu ebinnonogo bingi. So kino kyongera okutulaga bannayuganda ffena gye tuli nti Mwami Museveni ye yamwalula esiridde. We tukutte weewo twongere kupima, tetukuba bbali. Bwe tuba tukuba mu lubuto tukubbe lubuto, bwe kuba mu mutwe tukubbe mutwe. Zino diversion ezijja okutujja ku mulamwa tetuzivaako, tetuzigendamu. Omulamwa oguliwo ga human rights violation gwe gusinzeemu omwo mu bbaluwa eyo. Okutyoboola eddembe ly'obuntu, okutulugunya, okuwamba, kutta, byonna demokrasi ewatali enguzi esukkulumye, okuba nti ebitongole byonna Museveni yabiteeka mu nkwawa bye biri omwo. So America tekyabyagala n'omulundi n'ogumu, ate ne banywanyi baayo tebabyagala. N'olwekyo enkolagana mu byensuubulagana Europe, America tewakyali. Awo we tulaga wakambwe katulina okubeeramu, kuba wajja twanguyira okusula Museveni ennima y'ekigo. Wadde nga waliwo golodi gwe tulina ebusia naye ekyo tekimweyibaaza. Ate awo we wali olutalo sinziggu lw'ogenda okuwulira Kafungula Nkete, nzija nalwo ngenda ddukuwa osobole okulutegeera n'okuluwulira. Byebyo nno tujja kuba tuddamu tugambe ebigambo bw'obanga otegedde ekintu kino kiweeko ne munno akitegeere. Oba tokitegedde ddamu olabe owulirize bulungi ojja kutegeera. Ate onoonye ku sitole endala eyo gye nakoze olunaku olwajjo nti America esazizzaamu enkolagana yayo ne Uganda mu byensuubulagana. Sitole ennyuvu erimu info, kubanga ogiwadde akatayimu ojja kutegeera lwaki. Kyagulanyi yajja. Mukama abakuume, tujja kuddamu. Mweraba.